Omulabirizi w'e Namirembe eyawummula Samuel Balagadde sekadde yennyamidde olw'abantu abatafaayo okwebaza Katonda ng'aliko ebirungi by'abakoledde. Abyogeredde mu kusaba kw'okwebaza Katonda olw'obuwanguzi bw'abatuusizzaako okutegekeddwa ku kkanisa ya St. Matthews Jinja Kaloli. Tabiduwako na atuwala abachala mafumbo mubuganda Josephine Kasatongo na sumo zeza abachala okuyambanga kubami babwe na dalamu bie nsimbi. We are not our husband's company, we are just complimenting the church. Sari kuyambangani Onera sabi abami obutesulira yogwa nagamba mkutukiriza obuvuna njizibwa. Munanga abachala abami kubaba yambako atete mwesulira yogwa nagamba. Emirundi egisinga bw'omanya nti maama yapromotinga okuva ku peso ne peni n'atandika okugula ebitabo oyagala opromotinga n'ebya fiizi byonna akafiiremu. Tetugenda kufuna baana batikkire ng'ono nga tuli mu mbeera efaanaganako bw'ekyo. Njagala kubeegayirira bataata emitwe gy'amaka munyumirire mu bifo byammwe. Yemu abasajja bakubiriziddwa okufa ku famire zaabwe mu kifo ky'okugabula ab'ebweru. Bino bibagambiddwa mu kukuza olunaku lw'abasajja abakristaayo abeegatira mu kibiina kyabwe ki Christian Men's Fellowship CMF ku kkanisa ya St. Luke's Center mu Bulabirizi obw'emikono. Basajja bannange, tulina okukyusibwa olw'okugasa okugasa famire zaffe, okugasa amaka gaffe n'abaana baffe, okugasa ekkanisa ya Kristo. Somba w'ekkanisa eno Reverend Erisa Walusimbi mu kubuulira agambye nti kyennyamiza abaami okusonda ensimbi ennyingi ku mikolo gye babeerako kyokka ng'abeewaka babalese bayaga. Ng'awaayo emitwalo amakumi ago era ng'abantu bamumanyi oyo y'omu kusaabaza olwa akolaki naye nga n'abaana babagobye nga tebalina bitabo. Okusaba kuno kukulembeddwa musaabadinkoni w'e Sweta Canon Edward Balamaze ng'abaami ba CMF be bakuliddemu okuweereza. Okuffe tuli baami era abasajja abeetaaga okubeera ab'obuvunaanyizibwa tujja amaasoko Mukama Katonda waffe nga twetaaga otulungamye. Kwetabiddwamu ne Namasole Damali Muganzi yebazizza Katonda olw'okumuwonya obulwadde. Ensonga lwaki ndi wano olwaleero? Nangenda kwebaza Mukama. Sabasabadinkoni okwebaza kwange kulina n'okwebaza kwange kwennina ngenda kuteeka mu muzindaalo obagamba nwale muzindaalo etaale egibanjibwa ku Sharif Sebunya ne Lidia Nakiguli bye bakusakidde eggulu erino ku lwa Bukedde TV.